لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala eyatugezesa n'okufa n'obulamu alabe muffe ani asinga emirimu ebirungi. Ssemukadde waffe ow'ettwale Sheikh Ismaila Kasibwe, Mr. Dimba Umaru Headmaster Fuka, Sheikh Yazini Deputy HM Fuka Quality, Sheikh Ismaila Musisi, n'ab'ebitiibwa mwenna abali wano, mukulu munnange Nsambu bwe twagatta ne tufuna omwana ono Allah gwatutte. Tubeebaza okujja okutubeererawo mu butuufu mwazze edda, naye ebyemulago si byangu. Procedures ez'okugyayo omufu oyinza okugamba nti akyantutte mu ddwaliro ki, ate ffe nga Allah atusaasidde nga waliyo abakyanoonya abafu baabwe okuva Friday naye nga tebaba bawanga. Allah atuteereddemu tawfiiki n'abagonza ne tusobola okuggyayo mayiti. Omwana oyo amannya ge gebabadde baali bamuwa amannya ga Taqiya, era ng'amaze ku nsi wiikisi 2 n'ennaku nga 3 oba 4 z'amaze ku nsi kuno. Kale awo bw'ali wano bati weebaza Allah nti akwagala nnyo. Olaba atwala aba wiikisi 2 n'ekitundu, butya ffe abamu nga n'obuwunga butulidde kwegamba olabira ddala nti Allah akyatwagala tuyitirize okubeera nga tukola emirimu emirungi. Nja kuyita mukulu munnange mukulu Nsambu bwe tuzaala abaana, era nga tannajja nja kusooka okumwebaza. Nze naalabye omuzadde abeererawo abaana be, simulabangako mu nsi. Najja ku kitanda najjanjaba omwana we n'asulawo buli lunaku. Ekigambo ekyo kikulu nnyo. Tusaba Allah muwemu ekisinga okubeera ekirungi. Era nja kumuyita mu kaseera kano ajje naye abeeko ebigambo by'ayogera eri hadhara yonna. Naye nga tusiimye nnyo abatuuze mwenna abavudde mu Kanyanya, abavudde mu tawuni ya Idani n'ebitundu byonna awo Namasuba, Ndejje, tusanyuse nnyo okujja okutubeererawo. Era ne twebaza nnyo abatuuze b'oku kitundu kino n'abalala bonna abazze ne batubeererawo. Ssebo Taata Hafizu tola ku salaamu, gwe mulirwana waffe. Wa alaikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Abamu ku bajjajja b'abaana bano Oseeka Siraaje Kasiri olwe tubadde naye mu lutabaalo lw'omwana ono Allah lwatutte, tola ku salaamu. Ajjati Nasi wa Rukiya jjajja w'abaana bano omwana ono naawe tola ku salaamu. Tuli ba mukisa mulungi n'oyo okuba nti omwana ono newankubadde Allah amututte atutuusizza ku ddaala ly'owajjajja. Bajjajja okutuuka ku ddaala ly'owajjajja si kintu kyangu, si kintu kyangu.
naye nga tusanyuse nnyo ssebo mukuluma mubiru situkootolere ku bantu salaamu sheekh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sookera ddala okubeebaza obugumiikiriza kubanga obudde obwaleeraganyisibwa busobodde okuba nga tebutuukirizibwa, naye zonna nteekateeka za Allah. Enzizaako okubeera nga neebaza Allah ti alhamdulillah, kubanga Allah ow'ekitiibwa nteekateeka ze zonna kyabasazeewo tetusobola kukigaana, yawa era yajjawa. Ekisooka mu byonna kyemba kuwutira mwenna abali wano kuba bagumiikiriza. Buli ekijjawo kyonna sooka nga kugumiikiriza. Allah bukkiriza abalamu mu kiseera kyali kya buzibu. Tetwogera bigambo bingi ntuba bakkakkamu eri Allah. Era kyembasaba mwenna abazze wano kubeera nga mwesigamira Allah ow'ekitiibwa. Enteekateeka zonna ez'okubeera nga omwana ono abadde afunika mu dduniya muno si zaffe, ate n'enteekateeka y'okubeera nga embeera y'obufumbo era nayo si yaffe. Kuba tetugeera nk'okumakya netugamba kiseeka ajja kubeera nga afuna mwana w'omuzimu nga ffe enteekateeka yaffe, zonna enteekateeka za Allah. Naye ne twakikkiriza kati nekino ekibaddewo tulina kugumiikiriza, twesigamira Allah. Neebaza nnyo kuli munnange ebbanga lyonna lyonna ery'obulwadde bwa hatima. Twawukanyeeko naye mu bugumiikiriza bwonna. Nakati tulinga balongo, Seeka Kasirye ne Seeka Amiisi batabani bange ddala, era abagakayo babenga bajjanga bumanyi nti obusiraamu tuba Luganda, oluganda lw'obusiraamu bwe Luganda ddala. Tulina oluganda lwa famire naye n'oluganda lw'obusiraamu. Naye bwe nalaba Seeka Kasirye ne Seeka Amiisi, ekifaananyi kye bampa nawulira essanyu mu mutima gwange. Nalaba ekifaananyi nga tutambulira ku ddiini, era nze nali nga nsabira nnyo abaana bange nga simanyi nakino kibeerawo, naye Allah ye yamanyi. Waliwo mwana wange ajja kuyimuka batowe ku salaamu, omuntu muleseeyo mu ddwaliro, kati bangamba tolina abagenyi wange bajja baseka bajja. Era abasiraamu benyi bagumiikiriza mu mbeera zonna. Omwana ayinza okugamba ekigambo n'oyaka nnyo, okubuguma kuno si kwa mu busiraamu, sooka okakkane. Tomanya lwaki. Nze nalinako omuntu omu gwe nawangaala naye, naye nga buli mbeera zonna aba ne supiiti.
lumu omugenyi yajja yalina kakwakolera yabuguma bubugumi era kyana n'abalwana agenda okulwana naye ng'ate mukoddomyo bakutagumiikiriza naye kampite mubufunza obudde bwagenze abaana abo naye nga mbasabye edduwa nengamba abaana bange nsaba Allah abasaasire musome tube nga ndaba nnyo nga mumaliriza okusoma obwaseeka nga tuli ku kijjo nga naye basoma obwaseeka nga tuli ku kijjo nga ffe byebijjo bye tusuubira wallahi tulaye nga babatikkira obwaseeka nga nabano basikira obwafizwati nga tuli ku mmere yaffe ekijjo tulya Allah yaleeta ekijjulo nga tekyannika lumu mwana ngamba ati ngamba naye ngamba nsaba Allah ow'ekitiibwa amaleko emisomo asinge wallahi yangamba naye dadi oyagala nnyo ekigambo ekyo akuwa kino awosinge nga nti ejjuwa entuufu kwagaza muntu kirungi wallahi mwana waffe lage okubanga yasinze ngamba alhamdulillah era musabe nnyo abaana bammwe ekisinga tewali wasobola basabira omuzadde gwosabira omwana wo Allah nayanukula tembaloga ekyensembyayo temutera kuba n'ennimi embi kuleranga obonebone nganze naye abonebonenga kkwe kulera ojja kulaba temagenda nnaku ffe twalima lumu nalina ssekaba njagala nfunza obugabo bone nga bukulu naŋŋamba togamba nga mwana gwe kyewaba kisabe oyinza okuba okubeerako obulungi duba ya mwana eno Allah n'amanukula nga mukyegera kuba mu kibuga naawe njagala obonebone ogenda kuba mukyalo mulimu ojja kulaba naawe obonebone nnyo labe Allah ajja kugeera obadde mu kibuga akugerere kyewasaba oba ogaine n'abaana mukyalo ngaomukusaba gwegwabu gwa mu kibuga Allah alunda mu kibuga mwakutwala mukyalo tutagewasaba iwe omuzadde yanukulirwawo Allah yanukula tusabire abaana ennimi ennungi mwagaze abaana ebirungi sijja kugenda wala kusingako awo nnyo saba Allah atugumye yatuwadde era yatuggyeko tugumiikirize aye tetuteekawo ebigambo ebibi tikyalibadde bwekiti tetwagala senga oyo siwa musiraamu kino Allah kyageze kadala Allah inna lillahi wa inna lillahi raji'un Allah tusaba atuwe mukisinga bulungi ajja tiiwa ali awo mwebaza byonna siina wenyinza musasula Allah siina kyenyinza nakwogera kyonna wabula Allah ow'ekitiibwa yaba basula mu bulungi bwerere mu byonna ya Rabbi